tubeko nebyo tukola wano bino bibi obiraba ebyo ye ngo obimpeesa busungu nedda obiraba kati nsaba obiyiseemu amaaso tubeko ne kyetukola nga bwe tugenda mu maaso eno bagiyita daily dose giraba edduka abato mbaagala nnyo mpitibwa Little John Mpologoma ng'ono bw'akyali ku Wulinzi agira abeera awo yisaamu mpisaamu seba yisaamu nawe oba oyinza okuba nga eyandibadde nga ayagala okuba nga ayogerako eri abantu ogambe oyina obusungu ndi wa busungu ate gwe tolaba wenyiize nange nina obusungu toyina busungu ennumba zakulumya omumwa adde oba kulanjuki gwe musujja mwana naba nono owaaye Erias Lukwago Lord Mayor agambye okuva 2016 baludde nga basaba gavumenti ebaweeyo $19 billion bazimbe ku ttaka lyabwe ery'eddundu mu disitulikiti y'e Mukono naye zino ssente bazibuma yena eyagala akola ekyuma ekigenda okukolamu tufunemu mu kasasiro tufunemu ekintu eky'amakulu naye ssente ezo agamba bazimuma agamba baba wa $4 billion n'obukadde 10 omwaka nga KCCA agamba buli lunaku bafulumya obukadde 5 okupangisa escavator neno buludoza okuyambako okuggumiza kasasiro ono agamba ezo ziba ssente ntono nnyo agamba naye mwene embeera waliwo abafunamu mu kintu kino bagamba nti bano bagamba bateekayo ekyuma ekikunganya kasasiro mu mpolampola ne bakolamu simanya bikimugaaya naye bagamba ekyuma kino kyafadda naye buli mwaka kitwala obukadde 5 ate ekifu ogambye ekyuma kyafa yakyafa naye ati zo ssente zikyagenda bano baatulaga ababbi iwaayi lwaki mmwogera musajja mukulu ayina ebirevu saalongo mulamba nze ndi mwana ndi mulongo bulongo sooka oleete taata saalongo Erias Lukwago naye eddundu y'okuzimba batekiniko ne bagala ne bagala kyetaaga obuwumbi 19 nazo gavumenti neegaana oziziteekayo kaakati embuuza ffe tukuba engalo mu kyoto baali baagala tukole ki nze Lukwago nyinawe nzija obuwumbi 19 ozimba eddundu oba nyina obuwumbi 26 ngende nkola amasannyalaze ofune methane gas okuva mu kiteezi nga tisibisobola nga nkutte mu ssente zange mutandika lutalo ne tugenda ku ground ekiteezi mu January w'omwaka guno ne tugaaka tugenda ku ground ekiteezi kifuba ne tugamba tugenda muggalawo nakolaki ne bagamba ava muggalawo batya tebalina sitori tunayiwa watu kya kisasiro ne tubagamba ate bwanabumbuluka n'ajiraba ne bagaana okuggalawo kiteezi waliwo ababadde batwala kiteezi eyo nga bizinensi yaabwe abo balina okukwatibwa basibwe obuwumbi 4 mwobukadde 10 zibadde bateeka kasasiro ne bapangisa ekimotoka kiguleda $2.25 million ne bagamba nti $5 million baziteeka ku Lichete treatment plant eya fedda ne bagamba nti maramu gwe babadde bateekako abadde amalawo akawumbi kamu n'ekitundu eyo nayo yafedda nga maramu tasobola kumalawo kawumbi kamu n'ekitundu waliwo ababadde bagabana ssente ezo twagambye mukyala Nabbanja nti abantu abo bakwatibwe ku nkona batwalibwe mu kkomera n'agamba babitwala mu kabineeti bagenda kutuula ku mande tubalinze tulabe ekivaayo naye buli sitoole osoma amawulire olina byomanya buli kimu kirimu bubbi bano kyobaomanya negwendi ani agambye oyogere anti ogenze nogambe emiriro yiseemu buyisa ogenze noyogera ku babbi nemmanya nti naate negwendi naye banirozi oyinza okuddayo gyova nyinza okuzaayo kuba saagala nnyo omuntu kumanyira nga wakatuuka njagala obe banga omugenyi nsabe busabi banga omugenyikale kankologa obugenyitomanyi tondabanga nako owaaye kyokka amyuka dairekita wa KCCA ayitibwa Engineer David Luyimbazi
agambye buno obusente bwe batuwa butono nnyo mu mbeera mwayogeredde ng'alaga bbiliyoni ennya agamba ssente ntono nnyo omwaka sooka omuleete kati ssente ezo zirabika ng'ennyingi ng'ozoogeddeko naye nga tolambuludde ki kyezikola ssente ezo zituyamba okutambuza kasasiro amafuta okuva ono okutuuka ekiteezi okay nok vane ku ekyo waliwo kontra gye tulina ey'okusaasanya kasasiro kasasiro w'ekiira ow'ewakiso ow'emakindi Ssaabagabo n'ow'ekampala n'ow'ewakiso tulina ebyuma bibiri ekiteezi bye tuhayaringa okuva kwa excavator ne bulldozer kati bira n'ennyabo zigabanyamu ennaku 3-5 zibanga miliyoni 11-12 buli lunaku ekyuma kimu bwe kiti kitujjako kumpi tukipangisa miliyoni bbiri n'ekitundu on average kati bimba bibiri ziba miliyoni 5 ziba zigenzi tulina okusasula abakozi tulina bakukola bintu biranga okutambuza ofiisi yaabwe n'ebintu ebira bigenderako so miliyoni 10 buli lunaku si sente nyingi so oli bayogera obuwumbi obuna bulabika ng'obunene naye bugabanyemu kiki ky'osaasanya buli lunaku nga ogezaako okulaba ng'olabirira ebitundu nga 5 Kiira, Makindye Ssaabagabo, Wakiso, Mukono ne Kampala.